wanted clarification. Obuvunaanyizibwa bw'omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Rebecca Litwala Kadaga n'omumyuka we Jacob Oulanyah buli lukya obweyongera bwandibanga bwe buvuddeko embeteza etuusizza n'abamu ku babaka okwemulugunya olw'entuula za Paalamenti okutandika ekikeerezi oluusi n'obutatuula. We twogerera Paalamenti eri mu nteekateeka ez'okufuna abamyuka b'omukubiriza abawerako oba bayite panel of speaker olw'emirundi egiwerako ababaka okujja okuteesa kyokka ng'abakubiriza bombi tebaliiwo. Olunaku olwaleero Paalamenti tetudde wadde nga ababaka bo bazze era ne batuula mu kisenge wateesezebwa ng'entabwe evudde ku mukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Rebecca Litwala Kadaga okulemerera okubaawo ng'ate n'omumyuka we Jacob Oulanyah ali mu ggwanga lya Rwanda ku mirimu emitongole. Nga nze acting leader of opposition nzize speed ngenza okusanga abamemba bafuluma baga nti kyeki baddewo nti akalakaze mu Paalamenti gagawaayi teriyo teriyo kutuula lwaleero. Yale public institution destitution wakubiranga tujiraninga nga kiosiki wetu ti nga members bali mu chambers nga lojero baga nteri yo Paalamenti nazifu nti MPs bakirelesi bali ku street wenaye bakola atutegeza nti lero tewali kutula naye natugamba nti official communication egenda kujja tuyine nkola yaffe mbanga eitaidia wala kiwanuka mukifuluma kiraka abagenda kukituweereza. Nampala w'oludda oluwabula gavumenti era nga yaliwo ku lwakulira oludda oluvuganya Ibrahim Ssemujju Nganda ategeezezza nti olukiiko lw'eggwanga olukulu lugenze luggwamu ensa. Paalamenti mulimu disipulini bwe mubanga temulina disipulini tewali asobola kugamba ku munne kozi mwena mufaanagana ba MPs tebabeerawo ba sipiika Paalamenti bajyadijaningira ku masimu kakati ye keyos eri mu ggwanga. Let me tell you, ezambia buli MP abeera mu Paalamenti. Bembizo wali bisatu bonna bisatu babera every single city neka kati wano in discipline yo nonye Paalamenti bo bagamba ko yakulanga babukabuka ku ntebe wo nenga te discipline egwanga ino wetadde mu discipline lembe te byo muliera bilenge gwanga. Okusinzira ku mbalira yo lukiko lw'eggwanga olukulu esoba mu bumbi bitano omwaka Ssemujju agamba ndi kikube enkyukwe ensimbi ezisoba mu kawumbi akamu olunaku Paalamenti zesasanya ku babaka tezisobola kwononebwa zityo awatali kutuula. Buli lunaku tusasanya milioni ezisuka 10.2 bilioni Paalamenti eno okutuula. Buli weta tulaze sente zitufiirwa. Nabadde mu ssomero nyine ssomero ewaffe erimu nga lirimu abaana 400 gavumenti eriwa 1.9 bilioni etamu nama. Kati nga bawulira 1.9 milioni 1.9 ssomero lya UPE zibabawo kozesa etamu namba kijja bijjo primary. Ffe buli lunaku lutatudde tuonona 1.2 bilioni kati wakanti abantu abatuleete batuweewuunya. Ssemujju era wakanya n'ekyokwongera ku muwendo gw'abakubiriza ba Paalamenti yadde nga babaka banne balina essuubi nti kino kyakunogera eddagala obuzibu obuliwo. Sipiika omuwendo gw'abasipiika obungi si gwe guleeta disipulini ba MPs tuli 456 bameka babeera mu Paalamenti kaakati munamanga tuga nti MPs bafuke 10 kubanga bunaku babeereyo 10 Diyari, discipline kye kikulu si muwendo gw'abantu. Wano teriyo discipline okuva ku bakulembera ne bakulembera isi total chaos. So ne bonanga nti muwendo gw'abasipiika kati babeera abiri nga ba MPs batabeera ne basipiika tebajja kubeerawo. Kikulu ntubeere ne sipiika ne n'abayambi nga babiri nti bw'aba afunye ebizibu bw'aba taliiwo nti tusobola kugenda mu maaso tukole ebintu byaffe tukole ebintu by'eggwanga tukole business za Paalamenti sipiika n'obw'aba taliiwo. Bannayuganda bazze bakuba ebituli mu nkola y'emirimu gy'ababaka ba Paalamenti olw'okusebengerera mu nkola yaabwe y'emirimu naddala ku butafa ku nsonga eziruma abantu ababalonda olwo ne bafa ku gw'okweyongera ng'ensimbi awatali abakuba ku mukono.